Okay, abaganda baalugera ne batugamba nti akola obulungi asiimibwa. Era bwatyo abannaffe aba police, Uganda Police Force of Uganda, basobodde okuba nga basiima omukulu Joshua Cheptegei. Mwemuyita Joshua Cheptegei, ffe tumuyita Joshua Cheptegei ku myaka gye emitono ennyo gy'alina. Mwana mulenzi ono abannaffe aba police basobodde okuba nga bamwongera amayinja oba ennyota ne bamuteeka ku ddaala lyoba assistant superintendent of police. Ng'ono aba police basazo bakimuwe ng'ekiteeso eky'okusiima Cheptegei olw'okuwanika flag ya Uganda n'okuweesa police ekitiibwa mu kumulamwa gwa police ogw'okutuumula ebyemizannyo. Police eno y'emu ku departments mu ggwanga ezigeza okuwagira sports kubanga balina abapolisi abavuga diggi z'empaka, balina ba ttiimu ya police esamba omupiira, ttiimu ya police ebaka, balina departments nyingi za sports nga ziwagira kitongole kya bannaffe abapolisi. Era mumulira abaddusi nga Cheptegei yasobodde okubanga atuwangula emidaali. Onono kiridde akaseera k'okuwangula n'okumenya records ziyakoze emabega kaawo omwabadde ey'okutumenya record y'omutwalo mu Valencia yaddukidde second set n'ennyo obazaali 26 n'abeera ng'atadde record mu nsi yonna ne basala bamugye ku level eya inspector of police. Eno yagiwangula ku record emidaali gye gyasooka okufuna 2018 ne bamwongera ejjinja n'agenda ku inspector of police. Eyo bwe yagimaze ne basalawo kubanga bamwambaza ekya ASP nga bamwebaza emidaali gye yaleese n'okuteeka Uganda ku map. So bwe gutyo guli abirona bisenga bikolebwa ne gundi bamwamujjukira Kiprotip bwe yawangula yali yali mu department ya prisons era agenda okutana na malodi nga ne prisons emwongedde ennyota. Bwe bakwongera ennyota tebakitegeeza oyongeddwa omusaala, oyongeddwa buli kimu n'emmotoka oba ojja kufuna n'ebisigadde oba ofuuse ate w'amaanyi nga tokyali wa bulijjo okitegeera. So kitegeeza banawangula goldi endala ng'alinnya muno agenda okulanga omusajja nfuusa IGP nga bakubuza yayitawo fuuka IGP nti yali sportsman n'awanika fulaga y'eggwanga ne bamwa. So ekyokuga ekiri wano yongera opromotinga talenti yo, kkiriza omwana waakola ekyo kyakola mu talenti ye luliva olwa n'akifunamu kuba katono loodi agabera ejo simbaga ya myaka 3 naaba nga sente zonna azirina nga buli kimu weekiri owokitegeera newagamba nti kati agenze kuwummula asoloopeeraawo obulamu obusigadde ne butabeera bubi nnyo okitegeera. Bwe kutegulega saje koze erinya weri abana abateke nebira. So biebyo ebyo omukulu ono Cheptegei era nga balinda bulinzi justi asembayo kabwejumbira akone mutta nti nyota z'omukulu oba si nyota z'omukulu zimaze okubanga ziruma. Bwe kutegulegi ogwa Cheptegei tebazanya police abasodo kwanga vayo ne bambizaako omukulu ono ne bamwebaza era ne bamuwa ekitiibwa ekyo. Ya buli mulimu omuntu ayagala promotion n'okufuuka ow'enjawulo. Bia vyo, nja wa semani, mwabili nyo, wanga mtu kubeliza.